abantu ze bali batambudde ne ze bali tambula teri lugendo lwa bay kwenkana runo bagende yonna teri lugendo lwa bay kwenkana lugendo runo ogenda kutuka kombifu omwakira Qur'ani abantu bajina mmutwe ngatamanyi taloza ngana konti alifu na ino mukisa ogutuka ko kuwawe yakira laba Allah bano ndaba yasaruna Allah nanu lefa bamwe batanagitandika ogenda kuangalira ko mubifo omwakira Qur'ani esura nyingi za kila Madina esura mpitirivu eza kila Makka bebife bye bebi ogenda kuangalira ndowoza bobo kanyiza nange nti omutonzi wa kulonze yo bulonzi kiriza okozesa olugendo runo nokulonda yo kuno okumuwanjagira oluwanjagira runo olwetagisa akulonde yo akusemu abo bali wejjana ekyo nebo kibanga kye kigendero lwakyo kyokka mu lugendo lw'oluno oba okungudde okusinga bonna kuba basinga fokasi yaffe ku lugendo luno business angene monyonyo rubavuno mi de banga duka liganyo kula sima nyumba ya nemerera nangi jarambe ko ngagundi bange birozo bya fe bitolulira no ku dunia ni twera biranti atobula mu tebufundikira na dunia ngabo akulonze yo mutonzi wa ngadalo kaka sa kulonze yo wakati mbisanjo byo kiriza nti webyo bisanjo toyina kuba go Qur'ani ogende je yakira oyine sura meka mmoto go Qur'ani ogende nabbi sallallahu alaihi wasallam we yawangaliranga haditha ina mmeka betunonya bisanjo byabani bagenda fenga abantu toyina ekyamazima nabwe ziba sente mbasiramba na Uganda simanyi tumenya abasiramba 20 nga kuoli bwoba bukiriza gwe okwata kifoki kati wakati mbisanyizo bye tutaina bwe twegatta gato kutulonda tuteeka mu lugendo runo mu bimu kubigendererwa bya ffembye tuba tusosowaza kumulajanira okulonda yo kwe kwatulonze yo kuleke koma wano atulonde yo atuteke mu abo bali wejjana bino bigenda kuba bigambo byo na mutima gwo nga dala kigambo Allah kumuka kasanti nzani gworonze eyo omwana wa gundi muzukuru wa gundi eyakoma mu class gundi nga ne dini yange okusali myaka giri ebiri panji twakasala twakebikirira twakalabira kako muzikiti kati wakati mu byonna mtonzi omukulonda yokwe musaba ku ronde yo lulonda oluli sembayo akuteke mu abali wejjana ekyamazima mbyogera sibiru mamu nandi egombi ogenda kye kitufu teyannonze nandi agadde naye teyannonze kye kitufu Sheikh Uzaifa tewandi agadde olimba genda ajikalisa tewandi agadde olimba genda Sheikh Yasin kamuleke ne muddu na imsa jatu asubire yo mu January gorozo mulundi guno tayandi agadde tatulonze yo mulundi guno na yetu saballo wechitibwa balonze yo kubatu waru mulundi guno kusoka abalondere yo dala ebbanga lyo naba dinga nyenge bifo bino fenna tulonde nge ebbanga lyo natu twalengako atuwe enkola gana atusembeze atusembeleze bifo bino mbula mubwa fe sife kaneza deri ya fe arabi nezadde lya fe nebazadde baffe banji ogenze nga mama tagendanga tata tagendanga saballo kitiba fenna atumanyiza atuwe atulondengayo mu lugendo luno ebbanga lyonna ngera watumulajanira ne mu lulonda luli olunene Allah atulondeyo ateke mwabu abalingire jjana nga tebalina nnyo kusomozebwa kwe bayisemu nfunze ebigambo byange bino mbikusibirira mu lugendo luno okusoka okwebaza Allah olw'olulonda lwakulonze ekitu kimaze kyakubiri okumutendereza ennyo okumutendereza ennyo okumutendereza ennyo okusokera ddala kutegeeza Qur'ani obudde bubadde towa Qur'ani kuluno bujiwe fawanafunafu mu Qur'ani bigambo subhanallah alhamdulillah n'ebirala bisuse mu mbeera y'enjawulo wano mu kutendereza omutonzi waffe
kigambo kumwetondera olwetondanga ddala luva ku ntobo ya mutima gwo. Saagala kugamba nti nze nnyina okujjukiza bye weevuluze nga nawe bwe tosobola kunzijjukiza byange. Ekyamazima, obulamu mu nsi obutukaluubirira bulina akakwate ku bikolwa byaffe. Ebikolwa byaffe ebitajja nsi omutonzi waffe by'atayagala birina akakwate ku bulamu bwaffe obutukaluubiridde naddala mu byenfuna. Nuha alayhi salaamu abantu be yabasibirira ebigambo byali bingiko naye mu bimu ku byoaga nti fakultu staghfiru rabbakum, nabagamba nti muyitirize nnyo okwetondera omutonzi wammwe innahu kana ghaffaara, ebbanga lyennaku bamwetondedde nga bakitegeeza nga ddala bamanyi bye bakoze musonyi. Bwe munaakikola bwe mutyo yurusili samaa alaikum mediraara, agenda basumululira ebyenfuna. Ani gwe bitakutte? Ani gwe bitakutte? Ekyamazima ebikolwa byaffe birina omukono mu byenfuna byaffe. Nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallam nti innal abda, omuddu yenna la yuhrami rizqa, Allah asobola okukwata rizqi ye n'agimumma lidhambin yusibuhu, olwagamu ku mazambi ge yali akoze oba gaaliko. Oyagala kwerabira nti Adamu alaihi salaamu bw'atondwa malayika ziragiddwa zimuvunnamire byonna biwedde, Adamu yawangalira mujja n'obudde obwaddako. Wanji tokiwulirangako ekyo, byonna bwe biggwa byonna Adamu malayika muvunnamira Adamu byonna nga bifaanana nga bwe bifaanana, Adamu yawangalira mujja n'obulamu bwakolaki obwaddako. Ekyamujja mujja naki byamala mutawaanako, zambi lyali eri ne bakwata ku nkoona, ffe twakakola ameka? Bino bitegeeze kwetondera mutonzi wo mu lugendo luno lwonna mu lulimi Luganda nti Allah wange, ekyamazima gamazambi ngakoze ng'omuntu, ne bwe banga y'ensonga ebyenfuna binkaluubirire, bwe banga y'ensonga obulamu bugaane, nsaba kunsonyiwa nsumulula. Sekamafu mukwano gwange ayina ekigambo kyatera okusaba akiyita nta, saba Allah atute, Allah atuwe okumwetondera, Allah atute ya Rabbi. Nga maliza ebigambo byange, bino ebibuga bibiri, ekibuga Makka ne Madina, ku kigambo swala togayala. Eswala yonna eyitibwa eswala oba ya sunna oba ya farudha gyosaalidde Makka ekubisa muzisaaliddwa awalala emitwalo kumi. Era akebbiri nga tonasaala subuhi ng'ozisaalidde Makka zikubisa ezisaaliddwa awalala emitwalo kumi. Era akanyanga dhuhuri tennaba ng'ozisaalidde Makka biri biri zikubisa z'osaalidde awalala emitwalo kumi. Eswala y'omufu gy'osaalidde Makka, kuba buli swala ekyalla yakibawa, buli swala e Makka ne Madina wabawo okusaalira abafu. Kati n'eswala y'omufu gy'osaalidde Makka ekubisa eswala z'abafu bonna wasigadde emitwalo kumi. Ndoza kye kiseera n'omugayavu mu kusaala sunna onoogayala ng'okomyewo, omwebafu mu kusaala sunna onebaka ng'okomyewo. Ku luno gwe ekikulu mu buyingiriza nti waliwo swalaki endala awo, nti waliwo dduha swalaki endala awo, nti bw'oyingira omuzikiti osala eraka mmeka? Biri. Kati buli yenna ayingidde omuzikiti yonna gy'asalidde eraka bbiri, gw'omukubisamu emirundi emitwalo kumi. Buli yenna n'asala dduha, fetugenda ku Allahu akbar, fetugenda kusalira ku reti ye Uganda ejjumeno, fetugenda gisalira ku reti yeno abatera okugula ku dola tutunya obupande pando obwo bana batunda mmeka, batunda mmeka bana kibuga kyonna ojula kimalayo, wosanga bongeramu ettaano ettaano wekango linyewo n'akapiki ninga bongeramu mmeka. Kakati Makka Madina bwekuba kwongeramu layini ya byansimbi forex biro yayo kuswala wanji, Allahu akbar, forex biro yayo kuswala ne forex biro ye Uganda kuswala, obaffe tuli kuki ya Rabbi? Ekigambo kyange wano togayalirira kiyitibwa swala yonna, akabanga konomala e Madina, akabanga konomala e Makka. Eswala ye Madina ekubisa lukumi kuzisaliddwa walala, eswala ye Makka negena mitwalo kumi. Kigambo kyange kisembayo tuyitirize okumusaba Allah. Banji olusaba oluwawamu lutweyinuza,
Sheikh Mafaja tukulembera kusaba kitufu. Na ye, wakati mukulemberwa amu, ona ina byatajja kuogera byatakumanyiko. Chakubiri, gorowoza na yagenda bijja kumutima ngabo inzo bijja kumutima. Nibwo abana bijja kumutima ngadala bijja kumutima, abijja kumutima ogugwo. Kisoboka. Funayo olusabanga lulwo. Hafswa, Jariya, Hidaya, Ahmad, owanike mikono ngoli Madina haram nga nabbi ali awo sallallahu alayhi wasallam. Na bwe gutyo kyekiseera tuwummuze byonna. Munange bigezo byetufuna n'abalamazi abasinga obungi. Batuuka e Madina, tutuuka e Makka, muntu nayagala kukakasa nsi nimwali muwakana. Kati onani. Mweyogeza yogeza nnyo. Ba wagen bani mumanyira manyira nnyo nomulaba kaya wa abawarabu esimu ya wendi wama ha kwa ha dad foto na ajiraj awa nise ngasa wani ngasa tasa baba kurachi bie bichi ndoza chechisera WhatsApp asuka kakane mkoba kubaba atuto budde bunje ni Uganda era China obulalabu tunakomawo nuzo yetu yani sose na umula muko kuruno mutuna runo nirubanga rusisira nga lwa dini nga lulwo bana movement bayino rusisira lwabe bagenda kyankwanzi ne bagenda mu rusirika ennaku zino tosola ziko sanga rusirika nga luli wakati wona mutonzi wo ngo rusiko rufumbekedde mu kumutendereza nnyo rutendereza ruine ensonga rutenezo ruo kumwebaza wakati mkoza nti nzani nzani nabia ziki duao sallala salama nzenye miride wano natuke mako mnundi kwa ngogwa soka nasiri kanga ninga atali nze chechitufu rana walizi voruso kwesu nakonda ruwa ampulina nabiga ruvanyi manyo kukiriza nti yenze ngobongo bungama abantu munsi yo najiba tunuranga basara banu nyechibula banu nya wendi hey, nga tunude wapi yao nga baina kutunua waliwe kutukula chi fewe tuli goma nyesho che chitegeza nunye chivula chivula techiri yao chini mizi kitijo nnaje jitu nude guwa ulaga ndoza chivu muwendo munsi mutimago wama yu azim sha'airallahi fa inna ha min taqwa alqulub omuntu awa ekitibwa ebyo mutonziwe biyawe ekitibwa kabonera akalaganti dala yakkiririza mubomubo mutonzi wa manyige nechitwa che ya mtonda ngamalize kigambo kyange kisembayo wakati mubukaka mno bweto waze byonna bikole nsaba kunsabira ko nganze simbo nabasome Allah sasira basirambo na ngambye nze Muhsin Burhani Kiti nonga nti Allah we kiti bakasajja katugambi nako kaine bikatudde mugami Muhsin Burhani Kiti naye atugambye ntini bambi na yaina ebimkute mute kigambo kya seka mafo inshallah narabira we narawa ntadde nga nzikiriza nti bambi we munako munga tantadde ndoza nsaba lo kitiba fenna twanukule banga lyonna saba mutonzi wa fenna mbotufa tusonyiwe saba mutonzi wa fenna ngabo atulonze mu lugendo luno ebanga lyonna enebere ntandikwa yokuddingana nge nyumba eno ya rabbi ngabo tumulaja ni mutonzi wa fenna atulonde ya tuteke ni mwabu bali weja na ya rabbi. Sa mtonzi wa fena, tusumuli liye bie mfuna. Nabata nagenda mahija, atukoli le nteka teke genda. Nabata nuto wala bazade wa fe, atukoli le nteka teke genda. Nabata nuto wala bachala wa fe, atukoli le nteka teke genda ya rabbi. Mtonzi wa fena, tulibasobi ya angaba tonde. Kurongosa kwa fe, kutono nyo kukusobia kwa fe. Tukusaba omalega sonyiwe bitonde vye binafu. Ebitegere chitono. Sa mtonzi wa fena, byonna tuina kusaba gwe kamala byonna wafe gwa soka wafata sembayo wafe banga lyonna saba ollo ekitibo tuko tujja mu nsingo tusimye okutujja muko kutufukire entandikwa yesanyu ateri oluberera subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka na tubi ilaika mpozi munsonyi mbanjulire mama wange na sate gedenti yaze era abana bataina buvunanyizibwa saba lo ekitibwa tusasire mama nsaba abasiraamu bantolerere kusalamu oye mama bora banfana nandoza namwera mbirabi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa rakatu. Alo wichitiba ya tulonde lideo ni mama. Tulina indoze duwa ya mama yose kitaga kugamba. Nzi Muhsin Murani chiti. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa rakatu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa rakatu. Sibu mga tunatura, tunagenda, sabu kiliza. Wagala jikata nchayire wano. Sabu tulewo katono nyo. Sajja ka amanyi nenga ina ka amanya matono tono. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne salamu ya mwengeri nga batagenda Makka. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuno mukisa alhamdulillah. Tuyenza tuyebaziza muganda wa fe Sheikh Burhan Musin Chiti abali mumbaina mbunji. Wade mubalabeyo. Sheikh Sechikubo wiki ili jagenda South Africa nige chumutu waza dawa mamuraba kuntambia hizo jauti somiri mkuhiri mjuru zungu mumu mwina wano alhamdulillah imamu cheyune ya tuse sawa muenda ajabukari mkarisa mumu mani nea watamu mani buri mkutu goro silamu gomanyi mu Uganda gugwe ya guta andika Voice of Africa Salamu TV Pare FM then ne bidari no na maulire jonna chaji kuti maulire gokage gagwa ne sigadde byonna yagama de jaga sura abantu bagala kusoma abantu baganye byokulaba nina gogaliyo mpozaji bagaita abatia message walwa gamanyi message newspaper mashallah ajabu Karim Karisono na ye charina yembula bubwe kintu nga chikwatagana mukuweleza busilamu Friday ja agenda Busia wede mabiga kau twabadde lira eri endala twali tororo ya bela mwebyo sigandi bimusasura yekastawa nga weleza busilamu ekimutwala kuzimba mizikiti kola bichi msajjo na Allah mtukumire ayongere omuwamu bulungi sebo wanoro sunna ya bantu ojimanyi aji kalungi olaba tuko kweyitira ko ofisi nti omusajja mundetereko buti atenga kusanzi wano yo mulimu gwe ati yangene kujuma yakunonyeza omwasalide abasadde bonna yamusinkanye namugambe basajja kusanga wano kusendofu inshallah taala sebo mama wali oyanjude ko mama omu ne mama wo mulala wali mama tula kusalamu wa alaikum salaam wa rahmatullah aji karunji anti atasenga waji kato ajikato kato yafunye embera za abagagga bali abamalayo abagagga bali abamalira yoddala tebasoma mapesa asatu gasoka wano mungu achikumire jambo simu mwalimu tumute na yagende sebo okazanyo kwa bukuranga bali mbasanyifu anenja kato tegenti nono si pastor ajikato nono si pastor mwina kamanyi tuwe tuwalide nyo barakallahu au katimu maze barakallahu fiksa mkamu wange Sheikh Chiti tuyanza nyo Allah yungiro kutusimira akuwe mwuru unji mkasera kanuke njini nina kuwasa chia mani ajikato ayogiro bugambo we kuro kubagumia estufu jetu genda mwari mwufe atali nyanga kunyoni mwaririza umsubidua mwalimu era sabaju mukura amira mubuvuka bo yagala walimu abanyevu mwalimu sajja mulunji ate twine twali iyo bajamani yachi nako ato mbabiro kizibo sango mwalimu asoma bulunji Qur'an nga manyi no kubulira nga manyi no ruzungu ebyo nze mbadde mbirina nga Qur'an mbunji nga Qur'an mbunji no ruzungu ne bibirana onzi jukira sebo eta basia asisi wale walala wale walala kale tembisa hiyo I'm not fluent in English but munindo mu Uganda ajukira yabiyogera so mbera ko bityo ija kusaba sebo chairman aji karunji twitire chairman ya twitire mugenyo mukuru inshallah taala Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashei sebo mugenyo mukuru ndi musanyufu nnyo kuba mu family ya Murtaza. Feba pioneers abasokera ddala okugenda Makka ne ba Murtaza. Naye treatment yali nungi nnyo
nitufuka ba mukwano muva mu Uganda Sheima Fono omugenyi omukuru yampane buli mande soka mwezi ajja mu office na kuba alifati ya iwangi sebo yandetera ne Sheima netuli akulanji fena so bantu balungi nyo tubesige nyo zinamugamba lotwage na mwampa overdose teyanzikiriza kwebakako mulumu tudu kumwenda tugende twetolo kaba kumusanvu tude twetolole yali anzitide kunywa ntolo akuba naye nga ndi busanyufu era yanteka mu ekirozo nali ngamba mukade ah tugende kuija soko mutwale yoko soko mutwale yoko mumura ye setting asobola okugenda kuija naye tusaba Allah tutele baraka mu kibiina kyaffe kino ata kigaziye kisukulumukeko wekiri tusobole okubanga tugenda abalamuzi buli mwezi wasoba mu 10+ kubanga obusobozi babuyina so neyanza nnyo okumpa omukisa guno okwogerako eri abalamuzi badde nsaba mpite oyo no taata wange yali kiranti wange yajja okulaba okunjalirako ewange ku ofiisi nasangawo maama wange yakwata mu bya ssente teyaddamu kuvaawo okuva olwo nafuukira ddala kitange namuwa mwannyinaze yalinga mwannyinaze oli esengawe namu so netufukayo mukwano ate yandeta mu lutazamu mukwano ogwo weguli nafuuka ate muganda wange sebo chairman badde nsaba ojja otuuse obubaka eri adhalino salamu aleikum watulahi wabarakatu bisimillahi rrahmani rrahim alhamdulilahi rabi lalamin wala akibata lilmuttakin wala udwana ila ala dhalimin thumma salatu wassalamu ala rasulillahi salallahu alaihi wasallam tubaza allah subhanahu wataala oyo atusobosezza okubeera wano ku lunaku luno olwaleero nituzaako okusalira ku wekitiibwa nabbi muhammadin salallahu alaihi wasallam nezzaako okubeera nga nebaza haji kaliisa nti buli mukolo gwonna ogubeerawo ogwa multazam tagutumira mwana abeerawo nezzaako okwebaza mwena abaasiimye okubeera nga mujja mubeere nga mutambula ne multazam mungu nga ye mujulizi kyensuubira mujja kuba mativu insha allah nti abantu bemugenze nabo bantu balungi omuntu ayinza okutwala emakka naye nakutuusa emakka kasosaala ayinza nokutakuzukusa kiro genda kukolaki kubeera nga okola byolina okukola fetwatuka ekiseera netulowooza nti oba mafuta betali yeka oba alina byakozesa kuba mugenda namwe mwerabirako mafuta eyebaka nga muli emakka abanga agamba nti omwobanga yatambudde naawe akuwa obudde kyensuubira namwe insha allah mujja kukolaki mujja kukiraba nze mafu okukwatagana naye abasajja abasinga benasinga okuleeta okujja batambule ne mafu kubanze wenali nzija ku mugongo kwange kwagirako abantu mwenda mikwano gyange gyonna gina kubanga betwali tuyita mu gundi ndala naye mikwano gyange gyonna yenagigamba nti bannange mu december muganda afe yakoze eki yaguddewo ekibiina naye tukole kitutambule naye nebaŋŋamba naye omusajja gotuwa atandika obutandisi tunamalako nagamba bisimillah tukole ki tugende ne kukakasa nti abasajja bonna baali abazibu bonna obamanyi ndowooza kati bayinza okuba ndowooza n'omukwano guba kulinago gusinga n'ogwange kuba abasajja bonna benamuwa kwekulina ono mukodomio wange omuntu wagambira nti okakasa nti yasiima nagamba nti ani maama naye mukole ki
Segeza asimi abantu wamu abamaka mujja kwegendereza abantu wamu batwala lumu tamuzzaayo. Olabanga omuntu nga akuzi nga mugenze maka na n'omuzzaayo n'akuwa n'omulala kitegeeza abamuki abamusiimu kubanga embeera y'emaka ogimanya omuntu akusuubiza birala nti wagenda kubeera ogenda kusula wano n'osula walala. Nagamba embeera egenda kubeera bweti n'okola ki kakananga ebintu bikoze ekibikyuse n'omuntu obanga ayimirira ku kigambo kye nagamba ABCD kye ntugenda kutambula wekiti ne bwekiti nera n'akituukiriza batono mu abo bakola ki abatwala abantu ki emaka. Naye nga sisobo shemafu tukwebaza Ssaamungu abeerenga akutukwaŋŋaliza n'ekibiina kyaffe kino Allah abeerenga akisitula era abakuumire ku ebyo nti byemuba musuubiza abalamazi byemuba mukola ki byemuba mubawa kuba abantu buli womusuubiza kino takikola amaanyi gakola ki gamugwamu. Naye kyenkumanyiiko nga Allah yemujulizi kyemmanyi saavisi gyobadde owa abalanda bano ogenda gikola ki ogenda gibawa sa Allah subhanahu wataala mwenna abewaddeyo okubeera nga mutambula ne mutazamu Allah bateremu obwangu mutambule bulungi emikolo gyonna mugikole. Nera kyembalamira nti wemuba mutuuse obudde bwe mulina mubeere nga mukola ki mumulajanira ensonga zammwe kuba jjukira wali wootuuse wankizo buli kyowulira nga oyagala kitutegeeza mungu okikole ki kimugambe buli kyowulira olineeka bakatono weeka ti kakole ki beera nga mungu okamutegeeza buli kimu mungu ajja kubeera ngaakola ki ngaakibamalira sa Allah subhanahu wataala buli omu ensonga zatutte okubeera ngaalajanira mungu mungu abeere ngaamwanukula buli omu amuteremu obwangu mu lugendo lwo luno mubeere nga mutambula bulungi era mukomewo bulungi. Twebaziza nnyo mwebale kubeera nga mukola ki nga muwagira mu lutazamu naye namwe kyensuubira mugenda kuba basiimu n'abalala mujja kubeera nga mukola ki nga mubaleeta babeere nga bayitanira mu ki mu lutazamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Walaikum salamu warahmatullahi wabarakatu. Muganda waffe ajali kato abamanyi ku kizimbe kye bayita Nsegumire ng'okkirira bwotyo wakiseka maduuka agali awaawo maduuka ge agaspeya ne waggulwe nga kwalidina munda eyo musajja oyo wakolera emirimu gye naye musajja mulungi nnyo ngeno omufunange niye yagenda wantu walala nnyo naye olwajja najja n'abantu bantu si bannaye teri kintu kizibu nga muntu muperereza agenda emaka akikali sakkiriza nkulagayo omusiraamu omu oyo ekyamuleese bamuyita muganda wa Imam Talemwa naye oyo ekyamuleese agamba nti nkwagala lwakuba oyagala abantu bange ab'embalala n'agamba waffe Ruhama kasita nakulaba ng'otuuse Ruhama ate nga Dr. Kalisa alimu ate nga Salamu TV owangaala nayo ekyo kyekindeese tewali kirala omusajja oyo Talemwa sebo barakallahu fiika Allah akusiime Haji Kalisa n'omulimu gwakola kumpi buli lunaku nfunayo message z'abantu abagenda emaka nga haji yabasindise leero babiri babadde bamerika baba nti owaaye haji atulikomendi nze otutwale kati omuntu ng'ono n'abamumanyi bangi naye ng'alikomendinga mabiga kaawo nayingira paramenti Eno ye Salam TV.